Kano kangateke na mu Luganda kameza kikabatukeko. Buli muzadde ngo ino omwana wa myaka 10 yakamala senior 4, senior 6. Nga yaze Dubai mubuze omulimu gwakola. Mukubireko mubuze lwaki shift yo ya kiro. Abaana bonna abali ku baniyasi wali abeetunda bato. Teri aweza myaka 24. Wadde mulimu ba veteran. Naye abaana bato size weight bana Uganda. Basoma olina okuteeka musendeze kuvanga oli muto n'otuuka ate gwe n'okwata ekkubo eritetaagisa. Yasabira abazadde nsabire n'abaana bo. Abaana abo sijja tozibasalira musango nti nabakwata ekkubo kya. Abasinga balimbibwa Uganda nti bamutwala kola bwa waitress bwa waiter agenda kola mu hotel. Ky'ogamba lwa omwana ajja kuba ndalabako n'omukazi agamba abaana abo. No, abaana abamu babaleeta mu egyo emirimu. They don't know that they are going to do that kind of job. Baba gamba nti mugenda kola mu hotel as a waitress or anyone. Najja wano oli n'amugamba nkutaddemu milioni 2.5. But from Uganda to Dubai can take 25 million. No, million nga 3. Million nga 3 nga nya ataddemu kale roughly balaba million 7. But oli n'amubalira nti olinoko obo bato yagala kola kino. Kwata sente zange milioni 2.5 ozimpe. Ne bamukwata ka katabo ke, ne bamusindika wali ku kikubo, ne bamuwa banne bana ababa bakiruddemu nti mu mutwale. Naye ng'abatalina kyamanyi. So ng'abato, ndibe bana myaka 10. Yes, kati omwana amaze okusoma e Uganda talina kyakola. Ono omukyala ajja kujja bamusomeremu nti agundi atwala abaana wa? Ebweru. Naye nga omwana oli tebagenda mugamba direct nti you are going to do this and this and this. Bajja mugamba one, you will be a waitress in a hotel. Watuke mu hotel, bamufunire kalumu, bamuteeka katanda, bamukwase banne, atukere abamutwale wa? Ikikubo. That is it. So don't blame those kids. Who is to blame for that? Ani gwe tuba tunenya? Gwe munenya, gwe olina okunenya ye muzadde. Ye muzadde nze okwe najja wano we naligoba kubya okujja Dubai nali mukulu ekimala kuba nali nkola nali ne Suzana nali nkola buli nenga but we nagenda ne ngamba muzeyi wange mugamba no manyi njagala kola ki nambuza ogenda mu company kye kutwala guchi steps ki otute gundi ki okitegera so buba buvunanyizibwa bwa muzadde omwana agenda ani akutute ogenda kola ki empapula ziri zitya. So sometimes you don't blame abazadde abamu they are not educated enough. Nze ma owange nyinza okubanga he was educated. You know? Ngamanyi process empapula ziba zitya kuba olija sanga omuzadde nga bajja muleetera simanyi eyatika ebiki omanyi kubeerako. Nga ne bamulaga ye ajja kupasanya omwana agenda wa? Bweru. Afuluma agenda bweru agenda kola sente naye nga tamanyi kiki agenda kola. N'omwana kennyini nga tamanyi kyagenda kola. Neze manyi nti abaana ebaleeta wano 95% abasinga waliwo 5 ababatamanyi 95% abamanyi kibazze kwetu abakulu waliwo obwana buli wali bwonna buto myaka oba 18 kyokka gye baleese ate tulina mulamaala wolaba omwana omuka omuwala nga bana abakuze myaka 2.5 kwambuka they know. Waliwo n'abakulu be baleeta nga tekitono kati omwana oli aleeta abaana n'abateeka era bako ge baleetawo ne bamupasula okiteeka kati bangi ojja tunuulira abaana abo kati abo kati gwe tokiteeka mu bulaketi yeemu n'ogamba abaana mubabuuze bali is a business that's human trafficking so nze waliwo agamba nti okutuwa ekitunda abantu okola kikuba oli omwana nga we ngamye nti bajja mugamba nkutaddemu sente bwezi olina ozinsasula kati omuzadde ng'omuzadde yenna ali e Uganda obwavu gwe buli kuluma abali mu mbeera embi yakwata akasente n'akateeka mwana kyagenda otunuulira ekintu eki omwana agenda bweru tayagala mmanyi bamusomedde omwana agenda kola bwa wetu esimu woteri bagenda muwa sente bwezi tine bwezi ayinza oganda
tasobola kumbera tasobola okusinzira kumbera so tochi blaming anti omuzadde oba omwana biki sina gwe blames ne bana bakigwamu bu abakiguddemu obugwi webali abajjanga bazze kikola webali waliwo omwale yagamba kwa babera nti nze munda wakatira mugenda kunsanga enkyanga nevu semanya nti kyabateeka mu mutwe niyo basuubiza ize money abantu balu babagamba eri okukola sente empitirivu okola ki abayiwo bano bye babba simanyi biki bano bye babba bakusomera abafanyamu ne bagamba bulaka gundi kati ne babawa amanyi awo olaba ne bo benyini basonga kati olaba ono olowooza okunganya miliyoni 2.5 gwe bakutaddemu 2.5 ezitaliyo nona 2.5 muli bantu bameka olowooza ye yazijjawo betaaga sula mulavu n'omubawo kubanias ne bamunoonya n'omutwaleo n'omukyusirizawo visa ebyo babajjako pasipooti babajjako pasipooti na buli kyogera ate kati oba mu kifo kipya tobitegeera omuntu ekinene nnyo aba akulesa Dubai ekinene nnyo 5 million visa yakamuki visa miezi 2 yakamu 2.5 beba bagisedde nnyo tikati okutwala n'okuzza kamu kitundu mpozi wogendo sula kati baba wa wanuwe ati baba wana bawanuwe endala dami wasula akwate 2 million n'ekitundu n'apangisa lumu n'agiteekamu obutanda n'aleeta abaana be 10 n'abateekamu bye bino ebigundiro ate bye biri we ebiki baine babiyita bebigundiro mwe bafuna omusajja ne bamutwala ng'abasasula bibi nnyo naye tulimulamaa so tujja kontinuinga ako tuyisizaawo kayise naye nga omulamwa gwa leero